Omanyi bagamba eryokanga netonya. Nejja ne kibuyaga. Natikula n'amabaati. N'ofuna omukisa okulaba ebiri mu nnyumba eyo gy'obadde weegomba munda. Gy'obadde oyitangako obuyisi. Wemalango tikukaka amabaati. Olaba ebiri munda. Kati bye bino bye tulaba. Peji mpitirivu wano. Muli kupostinga. Quick recovery Segirinya. Naye nga zi peji zezimu. Segirinya mubadde mu mukuba. Walia. Wekoza. Tori mulwadde. Kasajja katu. Ne mukata mu bwongo. Ne mukata ne mu mubiri. Segirinya wali ku kitanda awo mu mbeera wali olowooza alowooza ki gye muli bantu mmwe. Eno peji yennyini eyakajubi Fred erina posti wansi awo ng'eraga nti Segirinya propaganda, Segirinya yeekoza, Segirinya lya ssente z'abendi. Olw'okuba akasajja kaayiiyanga ne kagenda ne kakozesa obukujjukujju ne kaleeta ebyuma ne kakola ki ne kakola eddwaliro mwakawulirangako ennugu. Olw'okuba mulina ebyammwe bye mwakima. We mulaba omulala akozesezza obwongo n'atuuka waali. Mumuteekako embeera ne bipropaganda nga mulowooza y'alina ezammwe. Futu soja wenna atagenda yigira mu mbeera eno. Nze nga gye nayigiramu toliyiga obulamu bwo bwonna. Era bw'oba toli mwetegefu twala ndowooza zange mu struggle. Remove. Nange ndi mwetegefu okufiirwa. Olengera Segirinya we mumwagala awuwe mutwagala. Mwagala saamu nga mulwadde mumusondera. Mumwagala bamukutta ali mukomera. Mumwagala bamumenye bamukubye amasasi. Yaabe omulwanyi. Niwe mumulabako mu benzi wano. Ne mumulabako mu hoteri ez'ebbeeyi. Ng'ali anywa atambula. Ng'oyo taba munnammwe. Yeyo struggle yammwe gye tubalekedde. Feka tutambuze yafe yobulamu bwaffe n'ensi yaffe kuba naffe tuli bazadde. Tetugenda gendera mu ntoliza. Kati eyali alya kati akuse. Awo Segirinya abalabikiranga kuse. Obulamu bugenda. Mwenna muli mu quick recovery. Waliwo wano masaba media. Obadde wano ng'onsabula nga n'ekituufu okimanyi. Buli lunaku okola live nga abiri nyoko yafudde. Mukungu ki abadde mu kuziika nyoko? Owe kitebe mukungu ki? Tubagamba amazima masaba media. Ani avo kuziikirako nyoko? Mukungu ki atindiza olugendo na jembala akuziikire maama wo? Temwagala mazima nenga muterere twetereze. Tuve mu byo walya bipropaganda lwero olutalo ate lw'engendo firamu. Kubanga we mtu wagala siwe tugenda okutambuliza struggle. Kati mbu Segirinya teyalia. Kati aboze. Yali alide kati aboze. Waba apamie kati muyala. Kati wa struggle. Mumu agala abe mumbere yongo bulamu bugenda kati mulwanyi. Bipeji bye bimwe byalumbu yeka jubi Fredi. Mubadde mukuba omusajja ono mu ddwaliro. Nenkwatibwe ennaku ng'obulamu bwayitamu bwempitamu. Ne mtu tulugunya. Kati sawa ya ilo mumu postinga. Oba chechaba au. Kwekiri kavali. Lelelele. Manyo musajja chalo woza nga alia ukuchitanda. Yali alinaba wagizina. Nebi akola tolibikola. Na yo musabu. Debwati yo museve ni wagendo ukutaba. Wanya atumale wo. Nebatu wo butane tufu. Hawe mtu wagala wo. Tetugenda kubera wo. Muganda wange Segirinya. Nsaba mukama akuje mu mbeera eno gy'olimu. Oddemu okola emirimu gyo kuba nali nkirabyeko ndaba kisoboka. Senga Katonda nyamba Segirinya n'otereera. Abawagizi baabaali bakukkiririzaamu obulungi. Ne bagezaako okunyolwa ng'onyolwa. Ne bagezaako okulumwa ng'olumwa. Osanga kinaakuwa amaanyi n'essuubi. Ne bantu mmwe mu mbeera yonna gye mutuyisizzaamu. Nerwe bingi bye tuyitamu nammwe. Ne mutwefuulira olw'okuba mulina bye ebyabaleeta. Bobi Wine byaliko si bye muliko. Mwefuula abamwagala ennyo kumbe mumuwabya. Mumuleetera okuvvoolebwa. Muddira amaanyi amangi ne mugajja ku bali be mwalonda.
Baka gabo ne mugateka kwa alieni skin. Gota wangana ko kalulu ate simba angana wo. Gwe muliko. Mwe kungana kumukuba mazimu amulonda wa. Hulioko kungeba mukube bi. Teri agenda gendera mbigere byamu. Never. Lunolonge nda lweru anira wogu. Kuba nsobola. Sichari wa kusabirwa. Teri gwengenda tera yo namba anti nyamba. Newe vansi bato teka yo firi. Newe vansi za mudua lido tonteke la yo kuikiri kavali. Bantu mwe mori imba. Export TV to the world.